Enyambala yamwe mugitwale nga nkulu. Nebaza Mukama lwa Susan Makula ayambala munyambala eweesa abakyala bonna ekitiibwa. Naye ogenda olaba abakyala babasuma nga yeekakatise muli alinga akafudu. Obugoye tebukutuuka, obugoye bumpi, engoye gye ziri mu dduuka. The way you dress, it is a statement. Mari mubala byekabo mukyala wa musumanga yekakatsimu kantu alinga akafudu namwe ngabo manye byema ebinyama byekikadde obisiba bitoloka babikuba gata atero ne byambuka obikuba gata ngabe biduka obanga kobaga nyweze ekyenda ekyenda twena bo chikwata nenge ngoye ezandi badde zitakuswaza munaka jeziri atenga za rahisi kwecho cheweti pm notura ateno yongereza aka katambara kebera neiba bo bayina byayongere ko mugambe bijeko chewalese chikumala Oulidi. Nambira neba nti atakubye nyo. Asi inagwe na akubye. Number four. Kume ekitiibwa kyo. Ekitiibwa kiri awo. Gwe singo bado ya galagula bogo ya wandi tutemususe. Echibale sama guruwe bweruchi. Teka mwe bugumu. Ne kwaya ya femu jikubi reko mungaru. Tewari ya riajira vye konge ya madebita kuatagana. Wanchi Zorusi tuuka ku mikolo ne ngamba katona ngobono ya diba nga mulina omuntu ku mukolo sikugwe azebuzi nenga olugoye lulifu paka kumpale wansi teruwera ne waguru teruwera atebe yetala alinga soda ku mukolo adena deri mbeyo pate dress ii. Mwachi tojira dramu na iti. Mbulize neimba. Bogoyo yagala mususe. Obo yagala limuchikuta. Na yomu tunota mbulango yagala kuba bantu beri. Ani hata ayonka. Waliwe mperekeze ya liezina. Nerivayo. Nari yora mangu. Nari gunda yo. Neji yari gunde nanga tirinyu era. Bwechiba ngembaga ya muno ye kukute kongo ya galaba kuwase. Yamba la bulunji. Nabalonda beba wasana bobe ebu uzantie. Bere tulidabi eba meka. Mubeke ebintu nga byakyama. Wewe ekitiibwa.